Ima wa? Wani tata? Yangu wa bulembele kanu. Gundi. Wati tetuna bana mazo kufumba na hivi ringe vitaide bulungi oba. Mukazi wangu bana kuba wachi. Ate sa mugoba yeye da kula. Nze nali sitegede jobo li mu mwanyina. Nange matsa nze nali nange si kitegede. Wali kitegede? Kakati yena asala wate ba mutwala agende mwezi. Andekerani. Yali saze wa. Mama chimbo wandekerani kumukwano kwe mulaze. Kumukwano kwe mulaze ne kubulungi bwendi kaka bye kyalo na buleka utai. Kumukwano kwe mulaze. Omusajja bye yagamba. Mpuliriza ani emente byo sirungi naye yali ayimba ye kajuisi baka muyisa mutaka banchayira bwere naye yali ayimba yaita yogera nze nkolachi kukuba kwate nyo yagezo jya kurugwa emiko yeyo nanga jika tajiteke ku ekikumpisiza naguze ebintu awo biri mu kisenge bikwate kwate tugende ku buko njagala kuleeta maama wakomewo mwegayiri omuntu asobya omuntu asobya natereera tugambe yuwabeera yaba walabu mama tere okusaala bambi neefirira nasaala amanyi oluwalabu ne dokita zadi yenyininyini dokita zadi akimanyi bulungi ti nno omukyala bwanoba oyinogera nokolaki No, wetonda. Oyina genda okwetonda. Okiza wetonda. No wetonde. Okiriza wetonda. Hey, tugende mwana tukipakira ebintu. Tuse msinge na ganya mukazi wange. Nakasere kalete tukuyende nako. Tugende nako bali bali banako. Mwana te. Pazi wangambe bali. Baina abasilamu aba wala. Ba yangamba bakamba. Mama yangamba aina muganda yasikira tata wapo. Yangambe munene ainama nakambala kubanti kuguma bugumi tata chimbo wa nayi usikambu na ainama nyi atende nze namulengera atende nasoma oluwala bulwange nja bakubamba tebusi tuge tupakire mtu atende mama oluwala bwa moru ate aye salaam aleikum wa alaikum salaam wa rahmatullah mwana kwetu ainapisa wenya okubuza tekuliko kusoka Singo bade yagalo kumbuza wandi mbuzi zana ngene ndio kankubuza. Mukama. Tuli kuchiwa. Ena nsatu twala wa mukama Katonda. Mwana kwa gambye otya? Ongambye ki? Cheche chenjogedde. Mukama Katonda chinyumize kwani kino. Nchinyumize kwani kino mukama Katonda mwana kwa chenzi se kuwa bibi. Abana waga temucha ina pisa yate temucha ina yakunzi. Tomani Tomanyi Nkumanyi Nkwano kwa mama wonfa mfensi iwa wamba uli unaku Nye mwana kweno mta honga tombozi Ate woba Mukama Katonda Mwoto siwe wagamba tata Hey Nogamba mune Omusajja Omusajja kasita kuata Na omulaga kwa faya Abai Tuli kuchiwa Olugudoga mu rujudem muri batabani ba meya obakanso yamu musaje watu kubulire kyentu seko na kulolwa leo cho tu se omwana uyo omwana uno omanya mwana changozi naye go nayoge na muwaza si ngina kunona mchala wani omanya mwana na changozi wamase bono mkaza alimba happy birthday bicho ansanze nyamvuma namugamba no wemba nyina chenkoze Nisonyiwa. Wama sebo kakubuli. Uh-huh. Mana waka tutumainja wana tiwachabuza. Mana tiwacha inamu mpisa ya de. Mpisa za wagwamu. Okubuza bani. Ono mana mpisa kwa visitu. Aha. Kwa mpisa kwe. Akuze mwaja. Kwa mpisa kwa mpisa. Angambia mpisa manyabu. Kwa wawulile ya gawa kubuza. Kwa ndi sose na mpisa na mpisa. Iyo no mano mtoto. Hey. Mwaloli wawa mama. Ndi wawali wale mba chomu. Obera wa mama chomu. Panangi, wewe kubera na mpisa. Ah, mbona tani? Oliotia. Wewe ile dala. Mwana ona abadde mutufu nyo mwana. Wabera wabantu bebabuza ne batababuza. Ne batabuza. Wabanja ulira. Wabera wegombolola ne biteuruzi kachino kiteuruzi. Obuddo obaddo malabwa nabwo kiki. Awalu abantu botaina kubuza. Eronsa nyudogenda kubera omuvubuka ekibire emiti egikuze gwange encha. Okay, sina chinyo hizo kufuka mapfa.
oba secho bayinza kufula sipaka eh oba parliament eh ne bakufula empisa zoyoleseza nkulu nyo bora mu bantu boobuza oyine bisenge je byotaina kubuza bitembeje kumazi todanga mo kumubuza ulide ogenderawo katonda akutere mu bilika atere mune baraka eh mwatu wegendere mama tibadda mukuta wanya omulabye omulabye ukale munanga Mwana nari chapu. Byayigirizo mwana sebo. Byanjigirizo mwana. Omanyirana. Bagambe emiti emitoje ejigumiza ekibira. Genda okumiza nyoko. Ate njagala okwa tempola. Nze mbadde nzije yewuo. Ompuli ya bulungi. Eyuno. Ekinde nzija wuo. Tugenda bo mwengeri je wali wantu wa mwabimanya mama chimbo wa yagenda. Ya nova. Aha. Ya nova twa mwoba. Kati bobero bimanyi bulungi. Njagala we kwate kwate sinza genda ku bukonze kano omutabani wange. Kagende. Musajja go wali oyomba. Wali wero ndalonda. Kitufu mako. Ngawo manyere abazeyi. Kwani muzeyi umba ke bimwanga badde njogera. Omukazi do mmala ke mirembe. Achola kali weyo myanga yokwasa kadwa kwasa kali nasalo nagenda. Mwana tu nage naboneredde kakati nga kyenjagala. Ngono go yakayo kutwala. Tugende. Si gwenjagala kutwala. Engeri ji yali munno. Munango mutima gwannumye. Nengamba mama chimbo wawange. We wawo yali tazala nga ntensata. Wo wawo yali ankuma. Kakati nengamba kanzi jeje omperekereko kubuko ngenda kubuko twamazo kuulugumya yo lukomo batulinze tunnyonyole nsonga zaffe omukyala bamutuuse bayinza okumutwala ebweru mwana ate nengeri gyoyambadde mu emalawo emala bulungi nnyo twaligenze bugenzi notadda waka mwana tu ajja kugumiza omuntu agende bwato tata tugende muno nakyusize najagala muno omugambi nakyusiza ate wali buzibu nesiga wakwata byange kakati tugende munnambe omugambire ate ono ye ajja kuwesa n'omukoleki ojja kuwesa omukoleki kuba ogumidde Ngo mchala wakula ki? Ngo mchala wabera. Ya mufungo ekilala ne. Nebo tuka era mayugo gakwendeza no ganyiganyiga mu butala bikamanyanga mwatu tugena tugena. We bali nyirano we wati. Sagala ndabe ku muntu musanyufu ya denogu. Njagala tubalage. Ake tata nkumanya obusungu. We sirikire. Tata nenjagalo kakanyo obusungu sagalo lage busungu bungi. Singoma nyu enyike je nyina ku mutima. No manye nyike je nyina ku mutima ku musajja uyu. Najja wano. Ngezenda abamukola ko mukwano yenna. Oronze gwe yakuba. Munjogedde kochi. Mukama katona. Yakuba yakuba na utula. Subhana Allah la ilaha illa Allah. Yakuba no na kukuba. Kaje. Watu kanu oyo musajja tamanchika cha mporogoma. Njagala chumkaka sonna ko lwa lero. Ajja kaka. Kifanye tumanyirwa. Fabe mporogoma. Omusajja ne mutufu nga sikamanyiro oyinza otya okudda ku mukazi n'omuyisa nga onagamba nova mukozi wo akamanyiro akekaniddeawo ebo yakuwa omukazi n'omusajja n'ateekako yekika biki kwegamba alinga agamba muntu ayagala bava ku saidi ya mama Chimbowa abava ku saidi omwana wa era agenda kakata nze naliyo mwete mwaliyo Omusajja nayo kanswaza tingeze kwe bakakumwanyira ze mvube. Nawe wagenda noko. Nawe wagenda noko nsobi. Wagenda noko nsobi we yakolele ebyo byo na wali badde jirawo. Abaye nga yefe abaku noko oku. Bebo. Tata. Agenda misana ba mugambya. Naye tugambya a. Olugendo katuluye yunenga bukyali. Atera erwanyira obuko. Ekuke jembe. Ale tugambye binakukalikya. Obudde bumaze okukwata. Ekigenda maso bibeera bizigo okujja kongo ofunye yebirala. Wano we twawasawa. Tuli kubuko. Banange tutyo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Tata. Twaswa. Da. Da. Yatuswaza okuva ku mukuru wangi mpaka ku mwana asimba yabaswaza kyogere omusajja natuswaza ekyenka ni dawo kaka kinyega tuyise mbufuzi ntukire ku nsonga sebo muko tulako wano muko
Je ne sais pas si tu es un homme. Aliaga na kufumbira ngazi za budo bona watange mere. Ani amukua. Nyina ngana kero muko. Nyina ngana kero muko. Wa maba nange bakodomi muko. Koziko njega tusokere kusala nge dini yo Islam wetu gamba. Mutabani njega osoko tuwe sala. Tutandike ensonga zino. Then wo maliriza. Nawe. Otunyonyoli okuva okuva ku kasoka. Vous avez dit que vous avez dit mikono bajikola webati kola webati webati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin Yage wageno mutwala omwana ngamanyi dini yo Islam tato cha yao ngasala yali waka yali amugano okusala ngano rusta mwatya na yeba nange chichi nalese ku mukolo kusala subhanallah mukama katonda kati alisoni yiwa debibi ngane ngano mwana omukazi ya mugano tata bana sonyo yenga ye chibi yenga ye chibi Yenda kusonga yatulese. Sina chibi gubi. Kakati ndo tutandikire wo. Otubulye banango. Otumenyere kimu kuchimu. Byonna. Ebambi ono mvaba. Bino tata sinza byogeranga ntudde. Kasituke nzirendo za na wano bandabe bulungi. Tata. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tata nyino busungu wa baraka wa bara Pourquoi vous avez-vous dit que Ndikumwendako tuva na mbulili bwatu kuti nakuba ekiko nakuba ebikondi katono mfe subhanallahu la ilaha illa huwa eni no usungu oyo musajjo oyo no nyalumbe lumuti oyo musajjo oyo gola boyo tata wange te mumutya oyo nakuba nanagira buli kimunga nakamugulira suti ya mukadoga butabi kale sente za yakulangira na mandazi Na, nilapo tunatutuwarisa, na tunagira zo msaja siveri kukwencha. Subhanallah, and Allah agenze na mgerera. Oyo msaja oyo. Najira mbuto obuchamu. Nga neshiri mzata ya katuge ndako. Lau. Msaja taina mudini yade. Tata, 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 tata,
Okumanya ngo msajjo na bijo. Baba kantu kalesi daba. Laba nyamba laje kamba de kuruko. Mumaka go Islam. Chichecho. Subhanallah. Eh? Biche yo byosika. Iliye sali ya kuseko. Banani. Famille est juste, on a non la mort, mon cas, c'est yali bouet. Mon cas, c'est toi, quoi, il s'en est, moi. C'est ça, la langue, il y a pas de choyo. Anticatita, Kakai, toi, ça la waka, voilà. N'attendons la waka, les Nakatikano waka, zei. Akazei, Katani, quoi, tu m'sais, anyway, tu m'sais. Oui, t'as nom, zei. Connais le caperou, c'est. Kadiaka, y'a bien mon famille, y'a fait Yobusirano. Bagasa, Wakuba, ou quoi? Wadogena kolachi. Wama mkuru omusika ya sikila tata, ya tata ya vila tata kakati tata natona wa kutanuka kuka mbu walira chiso kila daramudini omutubu wa asobia awomu tango awomu tango neye kuata kuata nazi kuno nga obuko obera we umbie burungi nyo olimuko kakati norwe nsongeyo nange nagenze ne kwata kwata nenda bange misango nazijja muchala wange namubonya abonya muchala wange ne mutulugunya nayo mutima gunnumye ne ngamba banako mtu abonerera omuntu akole bwensobi basoka kwekona ne bajukira okubuka ouli ato wezi nambi azinira mubabe kakati mwagala ngenda zire bweru era kubera emigo Namukubanga. Sirikako sokoto. Kakati wama kwe kwata kwata. Nengamba kubuko ngende bwentyo. Ona muchala mwe musanze mu rugudo. Bawuli ne mugamba nti munange mperekera ako. Ewa nenga si wa kikachange. Ateze no sategedde nti obanzi jana ba walabu oba meka. Zendwe najire dini kitamu omugenzi kitamu. Yali atunaga kasobya kasabo. Yali mu dini na akamusimanyiza je mwaje dini. Nede siwe mudde. Kansoke malirize. Kakati ze wena musangira temunnenya. Ze nendo ozo wamuli bafuyi ba mimi. Oba mukunwanya mudagala kujanja babusuko. Oba muli balwadde basima. Ebisere ebyo nga kitamu akolola alinga bomu. Zinezo bote. Enga sina koma omukodomi. Njagala mbabuulire. Simanyi na nisete zizimbe no nyumba je mwazijja. Kubanga obunaku mwewe bogerako mu Bible. Sina ina katono kali mujibwako neke yongezo oyo ainawo bali bogera ku mwe. Omukazi omunaku yawaye kya fezo kusinga abagaga bali mu bogera ku mwe. Omunaku kiddukano kya mutoyi bali bogera ku mwe. Nene ngamba zebya sigenda kubinonoza mbyogedde ko bwogezi bwa mikolo na kubajjukiza kubanga amawulu kagwana mujjukiza babataganya. Kanalaula. Soko sirikama leo tosumula kitandaji soko linjako tojula bibisi mlinda amalei bakayimba kana ko mukolo ngaba ebisawo ebintu eto okayimba anti nakuka kabile kasode naika dikera bibe kata kajukide tata ne mama mwamu tuzalio murujoyo waji tusime mu mikono ya fe mwe bali che mwakola wale mambo wa musima ole bisazo kubenuji Nakiza muwa makande tumutwala tukumire baruda yaitata ne mama salo mulunjo no wanji tuwakuzo muwala mulunjo wegonje wangale pisalina chide mu edidulesa mutusale na fe
tumutwala tufumbire wanji tujya kumukubanga emigo walayi talijulira emigo atokogera kamigo mwana kakati gira ukomawo finika eh haje mwana tumbadde mbadde ko moyo muko mubiwe yajja kwebaza kati nkomiyo mbadde kitali kutikula tu atebo buyimba bukola butambula nekute kute Simena na wetatu wagira kwa na watu inacho yogere Nengenda, banda hake musiriketu wanjevi itu Haba kwa Gira Kwenye luku wata wani Umuza, chempele zango umuza Sumulula Kugata mama o Tena si ulijoje tusulako Soko sumulule Soko sumulule tulavi Ndakwenda vi sumulule vyo Soka tusoke vino wana Government ya gabi obutimba Nengamba Bano wale kababa itakonga badu gafunyo, nebata babala. Nebata babala. Bali bafana na bubi nyo. Katine ngamba, ntwezo nango zigasemu. Ntwe tan. Kezija mungulil. Atene echi ya labatani. Kebaji ya mungul. Bajiomu. Mujiomu. Batani peno kutambula na kwa emisana tezibaruma. Mweba ke mutekomu wa mabina. Nekune emisana mwizo kutambula mchopola mpola. Nezitabaruma. Kazige. Kawone ya tuwele kede mwanato. Tukwatileko. Abazate mituwa ipo warumu. Takali giro yange. Wabula. Yanja bintu banange amasaju gale me bayiti oyanja oyekrimu oyekrimu soko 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 kuliyesimu soko kwati kati kwana tulabe soko nile kompana dakumwanye bunungi soko tulabe dakakanda soko kakanda aba bana ndoza tuli wam bana owaye jimbo tuli wam te kanzu ya kanzu ya gundi tuli wam kanzu ya Nazareth maso soko kujoza Timo, wewe baadhi manioku fakuri wakuman, baadhi wote kwa bugonozi. Zanti juu ya kampalo mpalo. Soko kwa chetu la. Aha. Inchi mukaga kumukaga. Asafu se. Omukuzo. Omukuzo omuchara. Wajaza zaburunji. Omukuzo omuchara. Kweruri wa afuka. Kweruri wa afuka. Nafuka kodi mbuzi gwe. Sila. Kwata wewe tu la. Zinga bulungi omanya okomaga bwoge nokulaba abakulu oyino bakomagira kakati ene sunka nazara wange ajja kuteka ko rubalu muninga olubalama lwennyanja kakati gira amatatu nakitegedde mwabulu ebyokola government yabera bila nengamba kakati ate bakodomi bange basezala tebaba na byakola ebibanja mwali tundo olwobunako obubajjudde ati mwesumali se bitambala tugame muva makka ngobukafiri bubasekenyeza bisinzi lobiyinga byengamia kati mweyanja de wano mukazi wange munonye mumugakiriza unolukode na mwele mwasi nikalwali ngo musontwa mukazi wange namuli kama mubike bigambano be mama chimwa we bulamu bwange mama chimwa yesukali wange munyu yetata nzala ye mama nzala ne bali okaba mudia ne bali okaba munobya omukazi gwe nagama munonja galo okufa nzemba kuba bulungi nzemba kuba bano nze sisobola kukiriza kamanyiro aliwa akoma akacha bano ngandi mbwe gira mwana katika gano matatu nago giroga weyo gana gatatu mugende mwe yagale mukoya zaga budde bintu bakibwa mu mutuletere tadumira oba kugama muno musanyuke nyo temusanyuka obo bwo butondo tubwe tusa kugama muno li tata noli wagamba to mukuba no mukuba kaya gati ne chiwa kutame eye mandu angonzirira oli no no gamba lengera kasonda kesa noli wagamba tisirani gwe wakafuru wagamba te wali wanaiza kanyende muliro kanyende muliro omuliro bagukuma mubere muko kubabera nze nswaze katonda muliro gure mekubera mubanza ani kwe mukuru mulete mwana tata bade ntesabwe owe chitirwa oya bakuru tata kuzita tani ondo mutata chimbo wasemanya gutata chimbo ili tata wota obagwani obagwani bintubira betwe yanzisa emunange twebale kuleta alhamdulillah namuchali mukubaja alhamdulillah Wajaji leta chimu soka mumukube mchitukwe soko soko ndemu atena mkwata ndemu soko soko chiwapo mukwata mulungi kwata mulungi mukwata mulungi soko ipana mukwata mulungi soka leta jago jago kwata mulungi mwesemanyi kuba tata sana jamanyi kuba kuba sana soko ndani mumushimwe muganga awoteje mulumba Timbo wa Ebu rutu na abantu la omusaga na Germany sobake sokoleke atamutamaniwe ngaya mwani ya mureke kuba
Salam.